Yes, okay. Mobende film stars atende tutandika butandisi patuje tutandise mulambalamba era sala kunyumereza bunyumereza tutandikide mulambalamba. Intandikwa film egenda maaso ndatenga buli jeminze nkweleza. Katono nnyo tukujjukiza. Engeri abatemu gye bagenda maaso n'okulekani balumbamu bazadde bamwolejjana. Ekyatandika FREDRICK Motion Pictures ndatenga bulijjo tutandika butandisi egenda maaso. Basajja tebali na kisamu kikola ekyokutemula baba gwa malaka oli ba musapiro laba bwajjaffe ekiziiro nga teri wadde ayambye kuba n'enduulu tebazikiriza kwatuka. Tugenda maaso ne firimu eno wano tukyatandikira tuli ku Nnyanjula kitundu kyakubiri batugamanya bamubende film stars in association with the FREDRICK Motion Pictures bebakutuusizaako mukazi wattu mu myaka emito ddala basajja bamukwata n'okumunyweza nga kye bakola nga talina watandikira kusiita efirimu by BRENDA oba BRENDA nannyini firimu. Tukyali ku Nnyanjula efirimu egenda maaso tutandika butandisi part 2 BRENDA twagala tube nga tulaba ekitundu ekyokubiri sobola okulabika nitumanya oludda gye biggwera n'efirimu yaffe. Intandikwa firimu egenda maaso ate nete bagamba nina magembe oba magembe bedroom ku screen kwali akwerezanga kaasu magembe bedroom ate nakajubi Maria nga netugenda mulako mu kitundu kyaffe ekyokubiri mwene etandika yennyini tutandika part 2 egenda maaso netenga bulijjo bagamba nti tulina amasiko Rahim nga ne ku screen kwali wano nokugatta ne Katusime Mary ono nga Nazaala oba maama wa Kaasu. The Mistake part 2. LUKABWE FREDRICK yakuyiyiza olugero era nga mukibi Simon Welfare bagani LUKABWE FREDRICK yakuwandiikira olugero luno wamu KOMUGISHA BRENDA najjaba nga ye locations manager. Firimu eno yagattiddwa LUKABWE FREDRICK ate nga tulina Masiko Rahim ye prompter waayo. Kale no sound eno yatereddwa mu LUKABWE FREDRICK. Bagamba nti magembe Badru ye casting designer ate nga tulina Masiko Rahim yakoze continuity. KOMUGISHA BRENDA n'abeera producer yataddemu akasente. Assistant directors magembe Badru ne tulina Masiko Rahim. Masadde Isa beba director baayo. Nga tufundukira ekitundu ekisooka mwana mulenzi bwakuba essimu mu kyalo oluvannyuma lw'okulekani yali yekyaye era ne yeekamwana bagamba atalina mukamwana yeekamwana yekka ng'akirengera maama akisuusizza n'amugamba maama mune mukazi wange saamukuwasiza kukumu ba kumufuula asikaali eyo njagala omumpe abe ng'akola ekyamuleeta mu maka muno. Maama n'amugamba nti ndi mukubo nzija. Yamutika ensawo zo neyiye ey'omuwala n'eya maama zombi n'azeetika. Kibuga bwekito bwe kiri olwaleero mulimu ku nguudo bwe zityo mu kibuga. Tugenda maaso ne firimu yaffe ate nga tukyatandika butandisi. Mu kaseera kano nga tulengera omwami agenda maaso n'okuba nga yeetereeza nga omanyi munnange abadde asubirayo omugenyi oba obadde osubira omugenyi enkwawo zikebera oba tezikuba nduulu aba akyatereeza. Ogenda okweregereza nga maama ayingidde yamusanyukira naye essanyu eriri lyali kwoli. Munnange ensanyuse nnyo maama muzze munnange ensanyukidde nno ddala munnange. Yasanyuka nnyo okulabika ni maama amulabako. Maama munaye mukulikireyo ddala mukulike ekkubo omwebale kujja ng'agenda maaso ng'abalaga bulungi nnyo aw'okutuula. Bagenyi munnange eradde nnyo munnange omanyi okuba nga baakuwasa n'omala emyezi ng'ena ewa Nazaalawo ewaka obanga mugenyi bwonna alengera bipya buwowo obuli wano omanyi ebintu by'ekyalo obuwowo obusinga obubaweerawo obuwowo munnange bubaweerawo munnange obuwowo
kale nno yasanyuka mukyala naye nambuuza bambi kikazi kyatu kirina empisa laba nno maama bamutaddeko pressure bamutaddeko enningo kakasani omukyala akomawo byonna byonna yabadde awuliranga mweraliikirivu naye kasita maama yamugambye nti okujja nzija n'agandi awo simanyi nenga kambalinde era sazzemu kubuuza kibuuzo kirala zaalwango munnange maama weebale nnyo kumukomyawo muziza munnange muziza omukyala musanyufu kubanga muli yalabanga alabika awonye ekkomera yalabira ddala nga awonye ekkomera ye yali abadde alirabira ddala nga kkomera aliwo omuntu okuuma obuntu bulamu n'okimanya nti mutuufu waliwo omuntu akuzannyira ku mutwe ng'alinga atayagala bufumbo bwe bubeerewo naye nga kale toyagala kumulaga bukambwe era omwana omukyala ono yakuuma empisa tugenda maaso kati ekiro ekisooka nga bayingidde ekibuga firimu yiino ekiro ekisooka kati maama aba yeebase n'otulo nno twamubuuza wula tateredde abaana bano tebabanga batami tagala batamemu n'omulundi n'ogu tabakkiriza waawe maama nfudde maama wala nta nva mu kiwatu wuwi bano bajja misinde maama kiki kiwatudde kiri kigenze eyo kigenze awo vayo maama yeekubya julumba maama oba olose buloosi kingudde mu kafuba kakibadde kyeripye mu kiwato maama leka naawe wano siwaliwo kiriwo okakasa siwali kiriwo tewali kyemulaba temuyina kyemulaba ojja kigukwata mu mannyo tokikwata mu bibuno oba kibadde ki kirabika muyina ebyennyenge mwana wange bambi nyamba tusule wano omukyala yatya munange wano ntidde nnyo ankuumeko omwami ono bannange naye ate kuba waliwo woogamba nti naguze empuuta yange ngenda kutemyesa oli nayiba najja ebife abitutte era basupu yalese ankuumeko bambi maama ateekawo kiremya yenna asoboka okulayika ni omukyalo ono amulemesa efirimu egenda maaso era twagala tube nga tumanya ludda gye bigwera ne sineema tunuulira kale bayi musule bulungi naye munsuziza bubi omusajja bamusuziza bubi ojja kitegeero ojja kukimanya nti ono tujja muwesa maama ali eno afunye ennyindo n'emidomo awanika ebisige amulemesa kiremya omusajja abadde amaze okuteeka amasasi mu kyemba nga agenze mu lulumba tatuuse ku fulonti egenda maaso katonda watu munange obwali obw'ekiro bwatuuka ne buba nga ate busaasaana tugenda maaso kaakati no munange baatuula erudda nga bakedde ku makya bukedde ku makya nga mugamba nti munaye mukyalo obadde wamuziza amaka genda kutereera nga sina kweraliikirira alaga wali essuubi weeriri ne ku budde obukola kubanga gendako ku mulimu n'endwayo ko naye luli amaka gakuddamu ensa ebadde eweddewo maama obimanyi ebintu essuubi lyali lyamugweramu ddala namuga mukazi mukuleeteddeko munange wadde ofa ng'oyagala omulabako mukuleetedde n'omulabako tomulabyeko wuliriza maama ono okumanya tasaaga kati tewali buzi ewakeyo simanyi na bifaayo kati naye omanyi era nja kusaba omunyongera wulira firimu
yamugamba muna engeri omukyala gye muleese n'omulabako kati mbadde njagala tube nga tuddayo kubeeka waliwo emisooli gyange gye tulina okuleka ntukungula ate munange nga womanyi emisooli gy'abalanyo gijja kuntwalira obudde kati engeri omukyala oyo gyali ndi asobola ebintu ebyo ayinza okunyamba maama obadde ki ono omusajja atu yawulira nga wakubye engolo mu mutwe mu bwongo iyo muwakito tufuna omuntu yenna n'akuyambako ku kyokukungula kasooli gwe kasooli yali oli kasooli agaga sajja gonza musajja sijja kusobola kasooli wange abantu bofuna abalala babba kasooli mbu babbi tayagala banabba mu maali ye maama tofuuse okwefuula obwefuzi kati maama nenda weefuula bwefuzi ogenda kuddayo nezaalo kati kale maama muddeeyo talina gateekako bapakasi bajja kubba kasooli we ayagala zaalwango muka mwana ono omulungi agende bakungule kasooli omwami ono kwegamba ndowooza kyabakola emundu aze kugombolola kuba kati tewakyali baki baduuyi abaduuyi siwali maama buli kaseera abazaayo ndowooza obudde nga kangende mugambe nga mugamune kangende omukyala kamutegeeze yeetegeke ate naakola abyogera mu nyiika ey'ekitalo lwaki kubanga abantu abakulu tebabaddamu era tebabatenguwa omuntu omukulu ayinza okukola ekintu ng'ekiraba si kituufu era nga kya bulumi naye n'osalawo okola ekyo kuba munaye omuntu omukulu yagambye waliwo omulembe ogutuuka kyewalaba waliwo emirembe ng'abantu abakulu tebakyagala bazanyisa ng'omuntu omukulu agambwako omuntu omukulu atandika okwonoonekera ddala bannaayi kulwokuba muntu mukulu n'asalawo n'obubi kulwokuba muntu mukulu tayagalira ddala muwala oli afumbira omutabani we era tayagala balaba wadde beegwa mu kafuba n'okunyumya embuzi ey'akafubo nga bali babiri takyagalira ddala yoyo nazaala abaalugera baalutuusa okusanga nazaala osanga mwamu ab'ebijja efirimu egenda maaso kale no mwana muwala n'alabika okuba nti alina okudda mu kyalo era munange waayita ennaku 3 tugenda okulengera maama ng'ate embeera mbi bannange iridde munnange ekikingo oli muli mutya manyi munnange ndi eno nga mugamu n'embeera gye ndi musinungi wowe mpola mpola ojja kuntuga ekinywa ndikunze namuga munnange nafunye ebizibu ekigere kindi bubi kigere kinnuma era munaye muwala wange ali wano yagezaako okunyungayungako janjaba munnange ogira omunyongererayo omwezi omulala agira nyungayungako ekigere kindi bubi mpulira okufa kwendiko tokumanyi munnange mwana wange nyongerayo munnange munyongere sanyuse efirimu egenda mu maaso tunuulira kyenva nkwagala oyo ye maama ate oli bwe bamugamba gaasiwali buzibu beera naye mukyala mukuwadde mubeere mwembi akujjanjabe nga tajja kwogera naye ngaamugamu naye kaaso maami ye kasumba balisalako ebyomukwano nga webimanyi omuyita kaaso tuli bulungi maama ndabi naye oba eryantege balisalako batya oba amannya agamu sigagenda mu abbreviations era nange bwenti mukazi wattu awulira ennaku naye woomanyi okuseka oba amajeemulukufu kwe kwefuulani oli musanyufu naye nga munda mu ggwe you are not smiling from within ng'essanyu lya kungulu kamujjanjabe munnange siina gwe mmulekera mulekawonawo okimanyi ewaka aliwo yekka anti mukyalo teriyo nga weebimanyi era ebyomukyalo talina muntu yenna gwayinza ttumako ayogera ebyo kubanga akimanyi oli byagala okuwulira maama naye nga mukazi wattu ennaku emuluma lengera bwe yafuuka ekisensulo yasensulukuka bana nga abakazi basensuluka n'abanga ekirago okimanyi kankulinde
egenda maaso. Kakati munnange mwana mulenzi we yamanya nti maama kugulu kwamenyese yalina okujja okumulabako kubanga muneego yasigaza. Kati amugamba maama wagudde otya mu kinnya watandise ekyo otya ate okubanga ogira bwotyo munnange yamenyeka last Tuesday. Ekigere tekirina akwadde ekiraganya oba kirina obuvune bwonna tekirina buvune bwonna naye mbw awulira obulumi bwotategeera byonna bizanya kazannyo. Omukyala ye yakimanya anaagamba ki kubanga bw'anaayogera ekituufu watya omwami ng'alowoozezza nti omukyala waayiriza maama. Ekyo tekiriiyo mu nnono. Tunulira Nazaalo gamba nti muwala wange mumpe mbeereko naye tekiriiyo. Just bujozi bwa bannazaala abamu tukusitule tukutwale Kampala mama. Yamugandi mama nti tukutwale eri ewange ne tukujjanjabirako eyo. Akimanyi batuuka Kampala emundu bajja kuba bayo olutalo. Bambi mukazi watu yenna ayongobedde. Abayeekera bayoyongedde obungi tebakyali wadde abagamba kubeesaalisa badde eno bedde eri. Teri abakuba ku mukono abayeekera. Musajja naye naagawaye kansooke mbalekera akasente kano n'ebyokozesa biibyo mubeere bulungi mukwano nga yeeyongerayo. Efirimu egenda maaso. Mukyala n'amuleka eba ekintu mu kyalo kuba kuko omwami nadda mu kibuga yagende maaso n'okulekani atambuza emirimu kubanga obuvunaanyizibwa kikulu. Kaakati bw'atuuka eno yabirowooza naye kati ngenda kukola ntya kubajjukira bagamba nti bw'olwawo okuyingira amagye mbukirwaza kuba ensonga esinga omutawaanya yeeyo. Takyakuba ku Vietcongo kubanga mbadde bw'agenda maaso n'okukati yafunanga okukukuta n'ayogerako n'omukyala byonna ali mu bijjukira naye ng'amugamba kikyo ngamba ngume oni amugandi guma olabirire maama. Kati ng'omwami takitegeera ndi omukyala ali ku kyokya wano. Omukyala ono yali yakitegeera ddani wano wali ali mukomera naye ate ono ye omwami alowooza ni nnyina yalina omukwano omungi eri ono. Wandeta kubeera muddu waneeno. Mukazi watu yakanda kweyogerako ebintu si byangu. Firimu egenda maaso tunuulira. Zabino mbikoye. Mbikoye. Bwe kiba kyetaagisa kwetika maama wo tumutwale e Kampala. Tumutwale. Naze mbikoye bino si biddamu. Yabirowoozaamu nga tabitegeera musajja watu. Yabirowoozaamu nga tabitegeera. Ekyokola kyatannaba kulekani amanya. Sanzo otieno. Embeera muzibu. Bagala okuli eno amapeera gano lwakuba kuno sanze nze saagala ekyalo munnate ki. Ajjukira munnange ennaku ezimu bwe yagendanga mu kyalo yafunangamu akadde okulayikani anyumyamu n'omukyala ezimu ku mpozi zebaalinga banyumya zeezo. Era omukyala yafunamu ku ssanyu omwami lwe yamugamba nti ayagalayo omwana. Kyasigala ewaka. Buli wembeera eyo awulira nga ennaku eri emuluma kati ebbanga ono lyamaze eno oba omwana yandibadde kale agenda okuyingira emyezi awo. Neemu naye mukwano amwagala lengera akayindo ayagala bazaala omwana anfaana akayindo. Ekyamazima ze Sara zirina okubeerawo kuba wozaala omwana n'afaana kitaawe naddala nga muwala oluusi oyinza ogaaloosi bwe bityo. Kati ye omukyala alinga tayagala kumubuulira obuzibu bwalimu. Era ne baabeeranga ebbali maama ng'ajja. Muli eno? Banoonya muli eno. Onyumya ndaba maama.
Tugende mujje tugende. Mujje tugende. Mbwa abanoonya balye. Kumbe babadde n'ebbali. Kwe kubayisaawo basobole mbogenda okulekani bafuna ekyokulya. Byonna omwami ali wano abirowoozaamu. Gane kakati ngenda kukola ntya? Waliwo ebintu ebimu kwegana ekikufuukira bbereege n'osoberwa. Kintu kikufuukira bbereege n'osoberwa. Ate bano ebirowoozo nabyo ogenda n'obirowoozaamu ng'ekyamazima sibiggwa. Kati musajja wattu yasoberwa. Ekituufu kikyalina okulekani akola ki? Agendako. Ye ng'omusajja alina ebibanja. Era ng'amaka wabaawo ekibulawo. Kati omukyala yamuwasa agoba obuwuulu. Alinga eyabwezingako. Tayagala kulyamu mukazi w'olukwe. Kuba abasajja abasinga omukyala waabulawo bagamba nti wabeewo ogenda ku nguudo naye tayagala kukola ekyo. Kale eno nekirabika okuba ni mukasajja wattu naye wali embeera emuzibuwalidde, azibuwaliddwa. Embeera emuzibuwalidde nnyo. Efirimu egenda maaso. Nalingenze nesanga Kaakati Kaasu ono awulira naye abala bagamba nkoze ntya. tekyemunyiza Naye watya nga nkutte kubo n'enziruka wano. Kaasu ayinza ogaa lwaki nziruse ku nnyina? Lwaki mudduseeko? Ate ye amanyi maama wanjagala. Naye nze ndaba obufumbo bwange bufa. Nange kennyini embeera gye ndimu si gye nasuubira. Siwaliiwo mukazi yali afumbiddwa musajja n'amutwala afuuka omupakasi oba omuddu ewa maama we. Ate kale Kaasu manyi anjagala omukwano gwagunda gagulina. Naye n'omukwano nagwe tutatusobodde kuleka ntulaga tugenda nagwo mu maaso. Ekintu kino tugenda kikolera ki? Yeebuuza kye bagenda okukolera ekintu kino. Njagala olabe. Efirimu egenda mu maaso. Mukazi wattu byamusobera. Kangume kambeere ne Nazaala. Kaasu bw'ayagala ali nkima. Ye bw'aliraba nga ekyetaagisa kyakunona alijja nannona. Kangume waayita emyezi 8 omuwala nga sibamukimye. Emyezi 8 gigenda okuyitawo. Ono Kaasu yali puleya, yali musambi wa mupiira. Yaleeta endiba endala. Katonda wattu ate ono gwe yaleeta tunuulira. Omukyala tulengera alabika alina lubuto. Lubuto lukulidde luleka luli myezi nga 5-6. Kitegeeza kalike yabirowoozaamu. Yasalawo amwesonyiwe n'aganze siina gafa. Efirimu egenda mu maaso. Era ogenda okwetegereza musajja mukulu nga bali mukwano omuzito gw'otalabanga. Nkeni bane ekyana gwe. Nkeni nkubuulira ki? Nkeni akaana okawulidde kweni kankubye. Nkeni onzirusiza ne kankuba. Ono no wakyejomu. Ng'amuga nti ekituufu wanzijja mu nnaku wannyunyulula. Yamunnyulula. N'amugamba luwe nkutunulira bwe nti omukazi atalinayo wasiiwuuka. Bannange omanyi abakazi omuleeta n'atabuka najja amera obutulututu n'abanga olusu lwa ffene n'ogaba naye. Kaakati nkusesa ki? Ku myezi gino 8 omukyalo ono bw'alinda olugoye alina lumu lulinga 3 terumuva ku mubiri. Alowooza kiro ne lukalira ku gundi enkya. Yasalawo n'adduka. Kubanga omwami teyamunona. Yalinda ekikoowa ekimala ne kimala. Yalinda n'akoowa. Kati musajja mukulu Sebaali eno yeebaza. N'amugamba nti okimanyi emirembe gyali gyanzigwako.
naye ekintu kye wakola kyanyambira ddala mpulira mutuufu nayambibwa kuba bagamba gakuweebwa munno ono yamuwa amagezi n'amugamba nnyoko bw'oba oli amulemedde fune omukazi akwagala omulala tomanyi ekiriwo kyobadde tomanyi kali ng'asooka amugamba nokimanyi nti omukazi kati ali lubuto ali lubuto omukazi mukama kyakuwadde ng'amugamba ndi mukama kyakuwadde naye weegendereze unyamugaba weegendereze omanyi yalengerera wala nali njagala zaalo ng'amugamba nayagala dde okuzaala omwana ng'emyaka gye ŋŋendako omanyi emyaka egy'okuzaala gibeera gy'abavubuka ozaala omwana mu myaka gy'obukadde ne kakusaba omuggo nga katambula kaba kalowooza nga jjajja nti wakazaala mu bukadde nayagera nti eriiso ly'omu katambula kayuuga mama yali yaŋŋamba nti bwe nfunanga omukazi olaba mwana kutambula ng'akootakoota era y'ensonga lwaki ngo nali naakamufuna ono yamutunuulira ng'ayogera ye mukwano gwe ekyo ne kakati bw'abanga mama okitegedde yamulemera n'abeera eyo ate mukama nampa kale byonna byonna alaba mama kyonna kyonna kyakolanga samuna oba oli maama yamulemera n'oyo abeereyo wenaagendanga mu kyalo nga mulabako simanyi oba nadda nayo kuba naye ekyalo kirina engeri gye kisiiwula ate yagenda n'awassa munnalyenvu omanyi bw'ofuna omukazi nga mubalagavu mu beautiful omukazi omubeautiful omumanyi ozanya n'okuzanya kati oli ali mu kyalo awunya omuka gw'effumbiro ng'odda ku oyo ate bannaye buli wofumbira ku kyoto ekyenku ekyo buli muti gw'oteeka mu kyoto oba oguwunya owunya kalitunsi oba gwe wafumbisiza n'owunya gasiya buli muti n'owunya omululuuza ate ndowooza ku mululuuza oyinza n'okukayirira era ombuuliranga ate era nze omuntu ataŋŋamba munyiigira nnyo kaakati mukwano gwe kutya bwe kigenda kuyisa yamugaanira kyenjagala nkubulire naye oba wenywezeza kwenkana kiki nga waliwo ng'ekyamazima nina kyendaba kyotannalaba kwindi olaba ki egenda mu maaso kuba nkimanyi oli ova confident omwagala nnyo n'agamba omukazi oyo manyi akusanyusizza era ku mukazi akusanyusa n'okwagala we kuba kale nno oluusi oba toyagala kigambo kigenda kulabika ndi kikuleetera okunyiiga naye nze kankutika omugugu gwo gwamanyi kibirige ogamba eki kibi manyi nti oli mukwano bulijjo oli kyali wange kibirige yamugamba eggambo ogambye eki ganaawe oyinza okwogerera ekigambo ekyo kati yamugamba nti omukazi olubuto lwalina si lubuto n'amugamba omukazi mufere oli ova confident mukya n'amugamba era omukkiririzaamu mukazi wo muyinamu kwegamba okumwagala amukiririzaamu nnyo kakati yalabanga kibirige alabika atandise kwatibwa nsaalwa oba oli awo ensaalwa zino ensaalwa olubuto baluzanyiramu naawe naye lwaki otandika okuzanyira mu byolubuto kweni omukazi wo obimanyi bwe tubeera tuseka then ne wetubeera waliwo bwe tusaaga n'okutasaaga waliwo okusaaga n'ebya sirias kati yamugaa ku mundi guno ndi sirias mukwano gwe gwembeera nayo kati yawuliranga ebigambo abyogera atandise okududa tamanyi lwaki mukwano gwe yandibadde ayogera ekyo n'okwata ku lubuto n'omufiiringa n'olulaba olubuto kati yasooka n'amugaa naye nga emubeera mukwano mukazi w'oyo omukwatako n'owulira ng'olina omukyala nakkiriza olubuto n'olukwatako oba akugamba bugambi kazannya n'otawulira kuba abasajja ebiseera ebisinga omukyala wabeera olubuto aba ayagala nnyo okuluwuliriza oluwuliriza olwo olulwamu oluwuliriza oba oli awo bakubuulira bubuulizi kyogereko tuufu ali lubuto awo ojja manya siri mukwano gwo n'agamba singa omukazi oyo aba lubuto ebyaddala nja kuba sikyali kyaliiwo kaaka tugenda okudda ewa maama mu kyalo nga tajjaayo simu efirimu egenda mu maaso gy'oli nange gye ndi eno nno
kati nga takubira mutabani we. Ate goli oti. Ayagala kumanya mbeera kimwali. Hey. Musanyufu ye buli kaseera naye ttima lyayina. Kuma bulungi mutabani wange oyo. Kati agenda maaso ne sebo ne mukamwana oli omupya ayogera naye. Era yakimanya. Namugamba ne mwana wattu mukuume bulungi. Yakirina yeeno. Ono talina kuva wano. Tagenda kuva wano. Kaakati no yamanyi waali. Yamugamba ono muyina. Gwe nyweza bunyweza kintu. Kale. Maama akimanyi bulungi mutabani we yafuna omukazi omulala. Ye gwamwagaliza. Njagala olabe. Namugamba ono muyina mukomera si wakuvaawo. Ekkomera tagenda kulifuluma. Efirimu egenda maaso. Kumbe omusibe yagenze dda. Yajja musanyufu. Mukama Katonda yeebale nziruse ekyalo. Ekyalo tekiwoneka ne Mukama ntaasizza village. Ayayayayayaya. Yeebaza nnyo Katonda amukoledde bw'ati okulabikani asimatuka ekyalo. Mukama Katonda weebale. Weebale nnyo asante. Asante sana. Munnange omukyala ng'ayingira munda. Kikomera kyalimu ennyumba eziwerako. Kati asanga waliwo ayera olujja. Owa ijebale nnyo bukwe naawe ijebale. Ombadde omwami gyali oba? Mwami ki? Mwami Kaasu. Kugambye taliyo nnyabo. Nga nnyini. Gwe lwaki olina amalala ate manje oli waawano? Kwini ate gwe oli waawa? Kiki otannalaba? Ffe twetisse gwe walemwa. Wulira okuddaala. Nfiira. Genda ove ne wano temutuwunyirira mutyo. Twala eyo oyina byogasi yawunyira eri. Twala eri. Gwe gye wakula tebakubuulirira nti tebawerera bantu ttaka. Naawe oli muntu. Omala gajja gazunga. Wenna otunula ng'okusiiwuka. Kubuza nnyini wawana. Ojja kwogera Kaasu gy'ali. Abakazi ata. Yakulira tebakubuulirira. Tosaa kunviira nnyabo. Omulembe guno gwakusajjuka. Tambula ove wano. Kamusindika. Kamwerera n'ettaka. Nekamufuumuuliza. Oti. Baamukola ekyajabu. Mukazi muno ssebo okwerera ettaka. N'alikumalira mu ngeri ejjooga etyo. Kino kyamala omutegeeza nti n'obukambwe oli bwakozesezza. Jjukira bulijjo maama ayogeranga n'omukazi ono. Tayinza kubanga tamanyi zaalwango. Yamanya bumanyi ebbanga ly'amaze eri. N'omwami bulijjo kyatakola okujja okumukima. Kitegeeza bulijjo yali yafuna dda. Kaasu n'afuna omukazi. Era yeebuuza Mukama Katonda, Kaasu yafuna omukazi omulala. Mukama Katonda bulijjo mbadde ndi eyo nnwana nga manyi nti nnwanirira bufumbo bwange. Nenjagala nazaala wange n'enguma byonna bye bankoze ne mbiggumira. Nga manyi nti nkomawo mu bufumbo bwange. No byonna bye yali abala. Yamusuula mukyala amwejjeko. Kumbe kale kangenda ate nakolaki. Mukazi wattu yeesitula ne yeekuŋŋaanya mpola mpola nga n'ennaku emuluma. Anti ekyokukola siwali. Kaasu. Naye Kaasu kyamukoze. Yagamba Kaasu kinkoze gwana gwe. Tugenda maaso. N'akwata akaveera ke. Buveera buno bulimu ebika bya green bbeeyi ndala naye kano ate aka bbulaaka ku. Yatunula. Amaka ge yali ng'ayagala ennyo. Obufumbo bwe yalwanirira okubaamu. Omusajja yaleeta mudde omukyalo omulala. Ekitegeeza ye talinaawo gaapu. Yeeyongereyo anoonye gy'azongera. Kati simanyi kyagenda kukola kuba ne mukyalo abadde yadduseeyo. Oba Kaasu bwe yali amukwana yamusanga wa? Ndowooza gy'anadda. Bw'atyo n'afuluma obufumbo. Bulijjo bw'abadde alowooza nti bubwe.
mukazi wattu n'awatuufu waakwata tamanyiiwo. Yatunula kyava atambula nga dda ku luuyi luno lwennyini olw'emmanga nga yeeyongerayo. Ozanya ne duniya si ndio mchezo. Kaakati yakwata ekkubo yeeyongera yaggwerayo, kumbe tulengera Kasuyunu. Ate omuntu gw'otasuubira ne w'omulengera olaba ng'ekitali yeye. Teyamulaba kati ayengera. Agenda otuuka mukyala ali mu kulongoosa. Oli bulungi mukwano. Mpulira nnaku ende bubi. Kikitabu ki? Waliwo ogukazi oguzze guli awo gutunula ng'oluwero ne gugamba mbu simanyi gukunoonya. Anoonya? Wano wennyini waffe n'ayingira ye. Aya ennyambala oyo gyetegereza. Nze simanyi ne baginnyonnyola eyo ennyambala. Naye era alabika lunnakyalo. Nze gwe abadde anoonya. Nakyalo. Mukwano twesonyiwa nakyalo tuve ku bikwata kuva ku bannakyalo. Bannakyalo baveeko. Mukazi wattu olowooza nno bwe yavaawo yalagawa. Abantu ssebensi eyinza okutabukira. Era kyova olaba we nagamba nti oba olaba firimu nga zino ez'Ekinayuganda kati olugero lwe tulaba baako ekyokuyiga kyofuna. Waliwo byajjukira engeri ku myaka emito 16 ebizibu byatandika omuyitamu ebizibu. Akawala baakaleepinga ku myaka emito, bazadde baako ne batugwa. Bambi kayetegereza nga bamaze okufa. Byonna abijjukira kuba ennaku yamukeera akyali. Nnaku yamutandika muto nnyo ne yeebuuza oba ye yazaalibwa kubonaabona Mukama Katonda wawe nagenda obubi. Wawe nakusobya Mukama wange, manyi Katonda omwegayirira naye nga mutuufu tomuvumangako. Si gwe mujeemu nti oba oli mubbi. Ebya Katonda bikusobera. Oyinza okubeerawo nga toli muntu mubi naye Katonda n'akuwaamu ekitereke ne weebuuza oba kibadde kiraga walala ne kiwaba. N'akuwa ekitereke ekyokubonaabona mu kaseera ke kamu nga gwe buli obanga afuna essanyu bizibu bye bijja. Myaka gyange emito bwegiti lwaki abonaabona? Mukazi wattu yeebuuza abawala bwe bati abali ku myaka gye baba baakabi. Eri bwe babalabanga abaakabi naye ku myaka gy'emito alabe yanaziza ne nazaala bwe ebigere. Agezezzaako okubeera omugonvu. Oba ensi yeetaaga muliro weekuwa omuliro nga naawe ogiwa. Kubanga engeri gye yabadde agondeddemu nazaala we naye ne bamujolonga bwe bati. Ozanya n'okuzanya tamuvumangako. Mune bannazaala bakusobera tomanya kituufu kye baagala. Efirimu egenda maaso. Twagala tube nga tulaba ludda wa gye biggwera ne sinema. Tugenda maaso ne firimu yaffe katulabe ludda wa gye biggwera. Ono omwala adduse alowooza ajja kusanga mutabani wange. Kaakati ssebo omukyalo ono kye yakola ng'ayingira olusuku yayinayo enkondo. Kati ng'asooka akwata eddagala n'obulogo ali mulogo. Njagala nkuzingezinga amagulu gano. Wadduse wano ssebo mpise kulitalaba mb'ogende mutandike ogenda oyo n'obufumbo bwa muno tojja kugendayo. Nkumazi nkuzizise. Oli mulandira wansi toyina bwekyusizo. Owulidde ddagala ndikutadde mu kifuba tosituka toyina busitukiro.
toyina bwekyusizo nkulibase yamulibata tuba tuli awo ogenda okweregereza mutabani ngazze ajja ayita maama huwaisiyu maama bw'omubuuza kyabadde akola mu mwanyi abadde alibata muntu bano ekyana kyattunga kinyiriza omukyalo ono omupya ng'akonyereza kati ssebo omwami ono yali mugezi kasita bamugamba ni waliwo azzeeka ng'amunoonya n'asala wajje mu kyalo kati agenda okujja ng'abuuza zaalwango yayuzizza wakimanyira nti zaalwango yazze ewuwe zaalango yadduse ebiseera ebisinga omuntu okudduka kuba kutoloka n'atoloka embeera tewabaawo kwagala omuntu atoloka embeera tebaamu ssanyu lyonna embeera etolokwa tebaamu ssanyu kakati nno omukyala gw'alina eka ng'amusudiiriza mb'oliba n'atera okuzaala abadde amuleeteddeyo ebyo nga byabwe ne zaala wangu naye kati zaala wangu kaataliiwo zaalwango kaataliiwo munnange zaalwango kino kye bayise enseekunsa ensi okubunza kino kye bayita omuntu agamba nti abunga atandise atyo ekyo kye bayita okubunga ne bongerezaako okubungeeta okubungeeta is a result of kibooko ezaki ez'ensi bannange ensi can beat you mwana mwala tamanye kyazaako wali okeddeko ku makya nga gy'ova toyagala kuddayo naye nga ne gy'otunudde gy'olowooza ni gy'olaga toyagala kugenda nga tomanyi na gy'olaga ng'olina akaveera kakataano bakaba kataano nga simulimu kyamaanyi kirimu okujjako obugoye obw'abakyala buno era obugoye obw'abakyala onyo butono obw'abakyala obugoye nga n'engatto gy'oggunze lugabire tetulinda Yesu kudda naye tayinza kuddira mu ezo so nga ku mulembe gwe zaali zikola nnyo okitegeera efirimu egenda maaso omanyi okufuuka ekyerolerwa n'ofuuka ekyerolerwa nga buli akutunulako yeyeesekera mukazi eyandibadde omukazi atudde mu maka ali ku nguudo abunga okubunga is the verb past participle okubungeeta okay present simple this is present simple tense okubungeeta ensi ebunza eyinza okubunzabunza ate munange otambula n'olowooza ogenda olowooza olabe eyiwa gy'olaga omusana ne gukukalakata n'obanga enkejje ku lutimba omusana guyinza okwokya kati bw'ovaawo kakutiya nejja n'ekuzannya kati kakutiya bw'ekuzannya obulungi okukamula ekukamula n'owulira kamunguluze nga wulala kyalina gy'oyinza kulaga laba firimu bagiyita The Mistake tulaba kitundu ekyokubiri efirimu eno egenda maaso mwana muwala nagambye omuwandiisi FREDRICK LUKABWE yakuwandikira firimu ng'aziga lya muto n'obulala weebuli bungi awo ate nga ye edita firimu eno era nga ye mukwasi wa kifaananyi tugenda maaso okuva mu bannaffe abamu bende film stars FREDRICK's Motion Pictures tulaba The Mistake nga bulijjo minze nkwereza efirimu yaffe egenda maaso twagala kubanga tulaba ludda wajja bigwera ne sinema
mukazi wattu byamusukkako. Mukama lwaki wakiri sifa neva ku Mukazi wattu byamusukkako manye enseeku kuba n'otuuka okwagala ofooveewo. okusinga okubeera nga Yawulira ennaku nnyingi nnyo mukazi wattu naye nga n'ekyokola kyennyini. manyi mwenzira. Ekyokola bwe buzibu. Tamanyi gy'alaga. Toyinza mubuuza ovaawa n'akunnyonnyola era toyinza mubuuza olagawa n'akuddamu. Wulira ennaku ekuba banaye ensi ekunya. Awulira ekizibu. Dango omukoye wakiri kanfu. Munnange Mukama Katonda olwo tekyanjagala kunsinzita. Okusinga okubonaabo. Lwaki ombonyaabonya? Nzijaawo bambi. Yeegalira Mukama Katonda amutte. Munsi eno wensobola kudduka. Ekyo nno kye bayita olaba ensi ebangazi. Munnange oyimirira n'olaba ebikwiri n'oyimirira eno n'otunula n'olaba egundi emubende n'otunula n'olaba ng'olabira wala ensi nnene nga golaba nnene naye oneemufunzizza. Ekyo kye bayita ensi okufunza nga tomanyi wajjodda tamanyi kyazzaako. Tamanyi kyazzaako. Olaba sigwanidde kubeera mu nsi eno. Wakiri kanfu. Awulira asazeewo oba afaafe ayagala afe kati kubanga alaba takyalina mugaso mu nsi. Waliwo abantu otuuka nga mu nsi tokyalina mugaso. Otuuka nolaba nga tokyalina mugaso. Kaakati no tugenda okudda eno. Nze najja kumubba ate laba firimu. Omukyalo ono baamulabula ku munnaffe n'omuganda omukazi gw'olina mubbi. genda Ne bamuganda omukazi oyo ajja kunyaga. Katulabe. Awula omusajja ono naye nina omutuga lwakuba sinnamanya wali byapa. Ngenda sooka nzola ebyapa. Ngenda kitugira mu buliri nja kifumita. Kinaagenda okudda engulu nga nkisi. bigoye N'alyoka ateeka alina engeri gy'aluwumbawumba bw'ati. Oli mwami mukazi musajja wattu tamanyi nekyetereza. Kati omwami akomawo. Mwami agenda okudda. Oli wano mukwano. Komyewo naye. okulikayo Yakadda. Oli mu mbeera ki bebi? Katya ka baby ka. Akaana kaffe. kalungi Nedda omwana tomukwatako. Akesunga. Ayagala kulaba akaana awulira akayoya. Obaana abamuwa. Obaana Omwana oyo bamuwala oba ki? ulya nesunga ku. Simanyi nze njagala kumulaba. Leka naawe. Nagamba omwana mulenzi. Tugenda zaala musika mwana mulenzi. manya musika Gwe kyoba olina okumanya ono ye musikaawo. Mulimu tawulo. Mulimu ebisikaati awo ebyowino. Yamuteereddeteereddemu agantuntu. Naye baneeguno ogukazi gutama. Mukwano. Egenda maaso. Nakulekedde sente. Kati nga mugamu nembadde neetaagayo ku ssente ngende nshoppingeko. Nze nakulekedde ku makya. Sente nakulekedde ssente ez'ebyokulya. Nyongerayo ez'ebyokunywa. Mpulira nyagalayo ebyokunywa. Oyagala genda mu ddwaliro. mwana nnuma Okay. Wuli ayagala kunywa. Mbwe abakazi ab'embuto banywa liita. Nyeyo se. Anywa liita 2-3 n'oluusi 5. Sasa nyingi. Sente zigenda nnyo. Bakazi ab'embuto basaasaanya. Kyovula mwana w'ennaku zino abasajja muyina okimanya nti abaana muyina kugula bagule. Kati zino sente zijjamu naawe mukyuzi. Birala mukwano. Ne naawe tetulowooze ku byakola birala. Zino zitwala. Kale tukwata gula. Naye obutundu obwebiri bannaye tetuganya abagagga baba ne ssente naye obutundu obwebiri ddala buli mulengo guba gwa mutwalo. Nekyeyongerayo ekibbi kya kuno. Kyeyongeddeyo ekibbi. Efirimu egenda maaso. Kati omukyalo ono mukweyongerayo.
agenda yeeyongera efirimu egenda maaso tunulira. Agenda mbugula butunda. Atambula bw'alabiriza gy'ava. N'amala n'awetera ku kikomera. Kati kumbe n'omwami yuno. Oba ndabye bubi. Ndabye nga yajja naye alayika. Ekituufu omwami yajja agala kakasa omukyalo n'agenda bwa. Olutuuka eno ng'atandika okwefulubeeta yeefuluga ebigoyi ng'abijjayo. Maama tufudde. Tatambulanga nako kuba ab'embuto batambula beesindika. Abanga ali ku lusozi yafuna akatuuyo. Amaanyi ne gamugwamu. Lengera amaanyi bwe gamugwamu. Yawulira ng'afa. Amaanyi gamuweddemu. Si kiraba nga yamala kiraba. Mukama Katonda. Omukazi bulijjo. Mama mukwano gwange bulijjo kyangamba kituufu. Mukazi mufera. Naye kati lwaki oba onnimba? So nagulabanga guleka gwazaala dda ne gukoma. Ndoza n'abakazi bazaala ne bakamiza. Okamiza kuba kwa ntema takugaggwamu oba kugiggwamu. Kati kumbe omukyalo ono. Abayi. Sente zange munazimpadde. Landlady. Ne landiro banne ekirandiroodi. Kina n'emizigo gy'abapangisa. Sente zange muzimpe. Laba tunulo no walabi sukunu yalaba bulabi sukunu. Kati ani agambe ngato muziteeka awo. Munnange tuwewezikalira amangu. Mwe musiiga langi. Kade girita zaaki zino. Buli kadde mba musaawa. Sente zange muzimpe. Sente tujazifuna naye sente zikyabuze. Sente zibuze Rani Road. Mujja zirete zange. Kibadde kize kubanyaza abapangisa. Sebo kiina emizigo egy'abapangisa. Mulimu abakazi nga bali bansomba byuma aliwo kuŋŋaanya majja. Ozanya n'okuzanya. Kaakati nkusesaaki. Omwami werabanga guli gutyo we yali adda yayitira ku poliisi. Najja ne detective Osiside bas bannaffe ne batuula. Yangambye nti agenda mu ddwaliro era nagenza okujja ku poliisi namaze kumuwa ssente n'agenda mu ddwaliro. Nti bw'ava mu ddwaliro yamulimbye mbwe agenda mu ddwaliro agenda kukola ki? Ati oli sure naye kakasa omukazi tali lubuto. Ayinamu ebigoye. Ayinamu ebisikaati byawo apakire buli kyasanze kyonna. Ekisobola okuleka ni kifuula olubuto olulimu naye nga bigoye. damu ebyo. Yajjemu ebiwero n'entya. Mukazi yajja ebiwero n'empunga. Akomyewo. Biwero neza. Agenda otuuka ewaka. Kasu. Bane kaswale kiki watagwane. Abasirikale banoonya eki ate wakoze eki mukwano. Bane mpebi wange mu mwagaza ki banne. Zalika. Aro. Arrest this one wesika uyo huko. Ate nze bansikira ki. Wesika uyo awa. Sit down. Alo utulala litawa no pita hapo. Mpita hapo. Officer. Officer. Wechekera huyo. Mkebe. Yawe. Wachane nayo wechekera huyo. Score. Nanga bakaimuke. Mwimusi. Bakaimuke. Muka. Kasu. Omusika waffe. Muka. Gano. Ogenda okweregereza. Bimba msajja olina olubuto. Olubuto. Omukyala buli kyalimba.
bamuguddemu like seriously. Olimba matka. Efirimu egenda maaso bamuguddemu. Amaza. Patente tekanya mbeera. Yakyokera muyaye. Mwabadde ayiya mbeera. Salika. Ne bannange mukazi gwe. Mbeera ki gy'otetenkanya kwega ebintu by'akazi bikusobera. Ozze nkugambye nkwagadde osiimye kati lwaki oba ontetenkanya? Golaba ono. Kuno olubuto. Wamma omukazi ono yali yambuzaabuza dda. Yagamba mbu okuva yafuna olubuto lwamuzira. Mbu abakazi bafuna embuto ne zigaana bakitaabwe baazo. Era nga tamukkiriza lukwatako. Ng'asula na wansi. Afande, we kaba huyo. Yes sir. Kaba huyo, yes sika huyo hapa. Sika huyo hawa. Aro. Wachana na mambo ya wewe kwanza wewe tutapeleka hii kwa polisi. Batapeleka hii kwa polisi. Bamupelekerawo. Ngaleeta omuzannyo. N'ekyo ekiyinza okuddirira. Zima. Musajja watu yakwate kubona abirowooza. Buli kimu ekyange. Wabeerawo ebintu Katonda byaleeta nga byakugezesera nga bw'otegendereza oyinza oggwa mu mbi. Waliwo obwetaavu kale kyali kikulu nnyo. Naye ate omukazi laba wajja awasa yalinga aliddemu oli olukwe. Wange. Mukazi wange kali bannange. Funira mukyala wange. N'agamba ndabika Saalwana kimala omukyalo omujja mu kyalo. Singa namujjayo mu kyalo tebyandibaddeyo bino byonna. Mukwano gwange amagezi agasooka yampa mabi ag'okuwasaayo omulala. Singa yampa gagenda munona gwe wali tosobola kwetegerera ekyo. Naye nakwesiga. Kati Zaalwango ngenda mujja luddawa. Yawulira nga tamanyi wagenda kujja Zaalwango we. Nga naleka. Awuli omukwano guli oligino gukomyewo. Oba nno Zaalwango bangenda munoonyeza wakati. Alabika ali mukyala wange omutuufu. Naye kaakati nkoze ntya ye aliwa ng'akwata kubo kuyitawo. Tamanyi na batuufu watandikira. Musajja mukulu ng'atambula agenda anoonyeza Zaalwango. Zaalwango. Naye ng'agenda musangawa. My wife. Zaalwango mukyala wange. Zaalwango. Anoonya nakyala azaalwengo. Zaalwango wange. Omanyi omuntu ayinza ogwa eddalu lwa mbeera. Omuntu ayinza ogwa eddalu olw'embeera. Zaalwango. Kale no yayita Zaalwango. Zaalwango nga tamulaba Zaalwango. Ennaku nemusukako. Awulira asobeddwa musajja watu. Awulira obulumi bw'otalabanga. Akitegedde kati nti yakola ensobi. Awulira obujijji. Nandikoze eki maama. Yakola ensobi. Ensobi gye yakola kwe kulekera omukazi nnyina. Sikiriiyo okulekera nazaalawo mukazi wo. Wano nga bakugamba tujja kujongerako okusobola okuleka ntumanya luda gye binaggwera. Yawandiikibwa LUKABWE FREDRICK Chibi Simon Welfare. Tubadde tulaba The Mistake Part 2 ate nga n'ekitundu ekyasooka twakikutuusizzaako KOMUGISHA BRENDA LUKABWE FREDRICK n'aba editor waayo era nga batugaa tulina Masiko Rahim ye prompter. Mwena abalaba ebina Uganda n'okubiwagira muli bakabi tubaagala nnyo era asaba nnyo Mukama Katonda abatukuumire.